Ebintu bingi bizze byogerwa ku Vatican ebimu nga bikusike era olunaku olwaleero tugenda kutunuulira ebimu ku bintu ebyekyama ennyo ebyogerwa ku Vatican okubanga ezze ekola. Mu 1684 Vatican yajja mu Bible ebitabo 14 era nga kigambibwa nti Bible yalina ebitabo 8 mu kiseera nga tenaba kukyusibwa okugijja mu Latin okugizza mu Luzungu nga kati erina ebitabo 66 naye ebimu ku bitabo ebyaggyibwamu kwe kuli ekitabo kya Esdras, Tobit, Judith, The Wisdom of Solomon, The Songs of the Three Holy Children, Bel and the Dragon, Maccabees, Prayer of Moses n'ebitabo ebirala. Wabula tewali nsonga ennambulukufu lwaki ebitabo bino byaggyibwamu, ng'abamu bagamba nti ebitabo bino byaggyibwamu olw'ensonga nti byali bikontana n'ebyo Eklezia bye yali ekola. Ate abamu ne bagamba nti ebitabo bino byaggyibwamu olw'ensonga nti byali bingi ng'omuntu kyali kigenda mmuzubuwalira okusoma Bible oba okugikwata, so tewali nsonga ennuŋŋamu eraga ku lwaki ebitabo bino byaggyibwamu. Ekirala waliwo ekigambibwa nti Vatican erina kyemanyi ku nsonga ezikwatagana ne alien n'engeri gye zaaleetawo enkulaakulana mu biseera by'emabega. Ng'ensonga eno eyogerwa omusajja omulashi amanyikiddwa nga Genrika Ludwig agambibwa okuba nga yakkirizibwa okuyingira mu materekero g'ebitabo agasangibwa mu Vatican era ng'agamba nti yasangayo ebitabo ebimaze ebyasa 12 era nga wano we yatuzuulira nti waliwo ebitabo ebimu ebyali byogera ku aliens engeri gye zaaleetamu civilization mu biseera by'emabega. Naye luno just lugambo tewali bukakafu bumala okulaga nti ono profesa ddala yayingirayo kubanga zino archives bazikuuma nnyo tebakkiriza muntu yenna kumala gasandingiramu. Byobadde okimanyi nti Vatican yateeka essente zibalirwa okuba nga ziri mu miliyoni $1 mu firimu emanyikiddwa nga Rocketman okulaba nga efulumizibwa. Naye ekyewuunyisa ekiri ku firimu eno eraga omusajja amanyikiddwa nga Elton John ng'afumbirwa musajja munne. Wandibadde weebuuza organization etambuza ekigambo kya Katonda yanditandise etya ate okuteeka ssente mu firimu eraga ebikolwa bino ate ebikontana n'amateeka ga Katonda. Ekyo nkikulekedde nkwagaliza ekiseera ekirungi.